Balamusizza nnyo. Mbeebaza emirimu buli omu omulimu gw'okola wooli abali mu Uganda ate nammwe abali mu mawanga ag'enjawulo. Nga bulijjo omuzzukulu wa Mugema Katumba Gerald, nsookera ddala okubeebaza olw'essaala zammwe, mwebale kunsabira olw'okusimattuka akabenje ke nagwako gye buvuddeko lunaku lwali Lwakuna ssaawa nga 5 ez'okumakya. Nafuna akabenje kaali k'amaanyi, naye Mukama Katonda yasobola okutaasa obulamu bwange nensigala nga nkyali mulamu, wadde nti nayisibwa bubi era nga n'okutuusa kati nkyali mu ddwaliro ndi mu kufuna bujjanjabi, naye nga nabadde referred ate okugenda okufuna operation kubanga tekampisizza bulungi. Bajjanjabyeko ekisookerwako, naye ebisigadde ne besanga nti nina kugenda ku operation kuba nina ebitundu ebyamenyeka kuviira ddala ku kibegabega, mu nsingo n'ebitundu ebirala, emikono. Nayisibwa bubi nnyo ne mu kifuba. Obulumi bukyali bungi bwe ndimu, naye nzikiriza Mukama Katonda nti nja kuwona era nja kuba bulungi. Mwongere kunsabira buli omu gy'ali mu ngeri yonna gy'okkiririzaamu, nsobola okuba nga ate nzira bulungi engulu. Akaseera kano ke tulimu ka kusoomoozebwa nnyo, ka kwegendereza nnyo buli omu waali, kuviira ddala ku ntambula twegendereze nnyo, kutuukira ddala ku byokulya twegendereze nnyo, okutuukira ddala ku bantu be tukolagana nabo tubeegendereze nnyo, okutuukira ddala ku bantu, ku buli kimu kyonna. Kaseera kali complicated nnyo. Akaseera k'ebyokulonda kano kabeera complicated nnyo. Tomanya ani akupulaningira ki, tomanya oba omulabewo ayagala kukozesa kaseera ako, tomanya ani mulabewo ani atali mulabewo mu biseera ebyokulonda. Naye twongere kusabiragana ate n'okwongera okubeera careful ennyo, okwegendereza ennyo, kubanga ekisinga obukulu bulamu. Uganda empya gye tulwanirira, gye tuli mu kuluubirira, tujja gyeyagaliramu nga tuli balamu, ate era tujja gituuka abalamu be bajja okusobola okugirwanirira okugituusa. Neebaza nnyo mwenna abagoberera Uganda ey'enkya, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukulu w'amala Moses muganda wange, weebale nnyo okubeera nti ate ompadde omwaganya guno okuyisaawo ensonga yange oba okuyisaawo eddoboozi lyange eri abantu bamanye ebyantuukako. Oba oli awo abamu babadde bawulira nga nasirika naye nga tebamanyi ensonga, naye ensonga yeeyo. Mbadde mu bulumi bungi n'akatanka okubeera nti kati nsobola n'okwogerako obulungi, naye luli obulumi bubadde bungi nnyo. Bukyaliwo era n'obwa operation simanyi bwe bunaabeera, naye at least kati nsobola okwogerako, nsobola n'okulya kamere. Mukulu w'amala neeyanzizza aba Uganda ey'enkya, mwebale nnyo. Ab'Omunaala TV, abagobera Extreme TV, mwenna mwebale nnyo okumbeererawo, ate n'essaala ze mumpa. Oli awo n'obuyambi bwonna bwe mwandyetaaze oba yandyetaaze okunnyamba nga bwe mubimanyi eby'eddwaliro. Oli mu ddwaliro wabeerawo obuyambi bwe weetaaga. Mukulu w'amala muganda wange oyo, ensonga eyo asobola ogikwasaganya obulungi, n'asobola okuba nga aba asobola okuntuusaako akatunda konna kw'obeera ogambye onteereko oba onsindikire mu mbeera efaananako bw'etyo. So mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala baganda bange. Mwongere okunsabira, twongere okusabiragana. Mwongere neetaaga ssaala zammwe mu operation eno gye ŋŋendamu kati ate osobole okunnongoosa nzire bulungi engulu, naye nga neebaza Katonda ti ekyamazima akabenje nakasimattuka. Bwe ndaba embeera eyaliwo ndabira ddala nga nayita mu mannyo ga mpisi oba nayita mu mannyo ga mpologoma okubeera nti nkyaliwo. Kisa kya Katonda okuba nti nkyaliwo. Mbeeyanzizza nnyo, Mukama Katonda musaba abankuumire. Bannayuganda mbalamusizza nnyo, mbeebaza emirimu
buli omu omulimu gw'okola wooli abali mu Uganda ate nammwe abali mu mawanga ag'enjawulo. Nga bulijjo omuzzukulu wa Mugema Katumba Gerald, nsookera ddala okubeebaza olw'essaala zammwe, mwebale kunsabira olw'okusimattuka akabenje ke nagwako gye buvudde ku lunaku lwali Lwakuna ssaawa nga 5 ez'okumakya. Nafuna akabenje kaali k'amaanyi, naye Mukama Katonda yasobola okutaasa obulamu bwange nensigala nga nkyali mulamu, wadde nti nayisibwa bubi era nga n'okutuusa kati nkyali mu ddwaliro ndi mu kufuna bujjanjabi, naye nga nabadde referred ate okugenda okufuna operation kubanga tekampisiza bulungi. Bajjanjabyeko ekisookerwako, naye ebisigadde ne besanga nti nina kugenda ku operation kuba nina ebitundu ebyamenyeka kuviira ddala ku kibegabega, mu nsingo n'ebitundu ebirala, emikono. Nayisibwa bubi nnyo ne mu kifuba. Obulumi bukyali bungi bwe ndimu, naye nzikiriza Mukama Katonda nti nja kuwona era nja kuba bulungi. Mwongere kunsabira buli omu gy'ali, mu ngeri yonna gy'okkiririzaamu, nsobola okuba nga ate nzira bulungi engulu. Akaseera kano ke tulimu ka kusoomoozebwa nnyo, ka kwegendereza nnyo buli omu waali, kuviira ddala ku ntambula twegendereze nnyo, kutuukira ddala ku byokulya twegendereze nnyo, okutuukira ddala ku bantu be tukolagana nabo tubeegendereze nnyo, okutuukira ddala ku bantu, ku buli kimu kyonna. Kaseera kali complicated nnyo. Akaseera k'ebyokulonda kano kabeera complicated nnyo. Tomanya ani akupulaningira ki, tomanya oba omulabewo ayagala kukozesa kaseera ako, tomanya ani mulabewo ani atali mulabewo mu biseera ebyokulonda. Naye twongere kusabiragana ate n'okwongera okubeera careful ennyo, okwegendereza ennyo, kubanga ekisinga obukulu bulamu. Uganda empya gye tulwanirira, gye tuli mu kuluubirira, tujja gyeyagaliramu nga tuli balamu, ate era tujja gituuka abalamu be bajja okusobola okugirwanirira okugituusa. Neebaza nnyo mwenna abagoberera Uganda ey'enkya, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukulu w'amala Moses muganda wange, weebale nnyo okubeera nti ate ompadde omwaganya guno okuyisaawo ensonga yange, kuba okuyisaawo eddoboozi lyange eri abantu bamanye ebyantuukako. Oba oli awo abamu babadde bawulira nga nasirika naye nga tebamanyi ensonga, naye ensonga yeeyo. Mbadde mu bulumi bungi, n'akatanka okubeera nti kati nsobola n'okwogerako obulungi, naye luli obulumi bubadde bungi nnyo. Bukyaliwo era n'obwa operation simanyi bwe bunaabeera, naye at least kati nsobola okwogerako, nsobola n'okulya kamere. Mukulu w'amala neeyanzizza aba Uganda ey'enkya, mwebale nnyo. Ab'Omunaala TV, abagobera Extreme TV, mwenna mwebale nnyo okumbeererawo, ate n'essaala ze mumpa. Oli awo n'obuyambi bwonna bwe mwandyetaaze, oba yandyetaaze okunnyamba nga bwe mubimanyi eby'eddwaliro. Oli mu ddwaliro wabeerawo obuyambi bwe weetaaga. Mukulu w'amala muganda wange oyo, ensonga eyo asobola ogikwasaganya obulungi, n'asobola okuba nga asobola okuntuusaako akatunda konna k'obeera ogambye onteereko oba onsindikire mu mbeera efaananako bw'etyo. So mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala baganda bange. Mwongere okunsabira, twongere okusabiragana. Mwongere neetaaga ssaala zammwe mu operation eno gye ŋŋendamu kati ate osobole okunnongoosa nzire bulungi engulu, naye nga neebaza Katonda nti ekyamazima akabenje nakasimattuka. Bwe ndaba embeera eyaliwo, ndabira ddala nga nayita mu mannyo ga mpisi oba nayita mu mannyo ga mpologoma okubeera nti nkyaliwo. Kisa kya Katonda okuba nti nkyaliwo. Mbeeyanzizza nnyo, Mukama Katonda musaba abankuumire. Kakati ye muganda wange muzzukulu wa Mugema Katumba Gerald, yes, antegezezza
Of course ntegezaako nti enamba zisobola okubeera ng'oyitako okubeera nga in case of anything tosobola okubeera ng'omuyambako any support ojja kuyita ku 0782 106176 0782 106176 oba ku note 782 emu note mukaaga emu 76 kojja okubeera ng'oyita okubeera nga kyonna ky'olina omukwasaganyizaako alabe ate nga ayita mu mbeera eno tubeere nga tuyambagana tukwatagane olwaliro kiri we ate olwala kiri wange kiyinza okutuuka wange naye ate era tusobola okubeera nga tumukwasizaako okulaba nga akomawo obutereevu nnyo okubeera nga naye akakkalabya emirimu n'okubeera nga atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe butereevu nnyo nga bw'alina okubeera nga ate era abukola kale. Bannayuganda mbalamusizza nnyo, mbeebaza emirimu buli omu omulimu gw'okola awooli abali mu Uganda ate nammwe abali mu mawanga ag'enjawulo. Nga bulijjo omuzzukulu wa Mugema Katumba Gerald, nsookera ddala okubeebaza olw'essaala zammwe mwebale kunsabira olw'okusimattuka akabenje ke nagwako gye buvudde ku lunaku lwali lwakuna ssaawa nga 5 ez'okumakya. Nafuna akabenje kaali k'amaanyi naye Mukama Katonda yasobola okutaasa obulamu bwange nensigala nga nkyali mulamu wadde nti nayisibwa bubi era nga n'okutuusa kati nkyali mu ddwaliro ndi mu kufuna bujjanjabi naye nga nabadde referred ate okugenda okufuna operation kubanga tekampisizza bulungi. Bajjanjabyeko ekisookerwako naye ebisigadde ne besanga nti nina kugenda ku operation kuba nina ebitundu ebyamenyeka kuviira ddala ku kibegabega mu nsingo n'ebitundu ebirala emikono. Nayisibwa bubi nnyo ne mu kifuba. Obulumi bukyali bungi bwe ndimu naye nzikiriza Mukama Katonda nti nja kuwona era nja kuba bulungi. Mwongere kunsabira buli omu gy'ali mu ngeri yonna gy'okkiririzaamu nsobola okuba nga ate nzira bulungi engulu. Akaseera kano ke tulimu kakusoomoozebwa nnyo, kakwegendereza nnyo buli omu waali kuviira ddala ku ntambula twegendereze nnyo, kutuukira ddala ku byokulya twegendereze nnyo, okutuukira ddala ku bantu be tukolagana nabo tubeegendereze nnyo, okutuukira ddala ku bantu ku buli kimu kyonna. Kaseera kali complicated nnyo. Akaseera k'ebyokulonda kano kabeera complicated nnyo. Tomanya ani akupulaningira ki, tomanya oba omulabewo ayagala kukozesa kaseera ako, tomanya ani mulabewo ani atali mulabewo mu biseera ebyokulonda. Naye twongere kusabiragana ate n'okwongera okubeera careful ennyo, okwegendereza ennyo kubanga ekisinga obukulu bulamu. Uganda empya gye tulwanirira gye tuli mu kuluubirira tujja gyeyagaliramu nga tuli balamu ate era tujja gituuka abalamu be bajja okusobola okugirwanirira okugituusa. Neebaza nnyo mwenna abagoberera Uganda ey'enkya, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukulu wa Mala Moses muganda wange weebale nnyo okubeera nti ate ompadde omwaganya guno okuyisaawo ensonga yange oba okuyisaawo eddoboozi lyange eri abantu bamanye ebyantuukako. Oba oli awo abamu babadde bawulira nga nasirika naye nga tebamanyi ensonga, naye ensonga yeeyo mbadde mu bulumi bungi n'akatanka okubeera nti kati nsobola n'okwogerako obulungi naye luli obulumi bubadde bungi nnyo. Bukyaliwo era n'obwa operation simanyi bwe bunaabeera naye at least kati nsobola okwogerako, nsobola n'okulya kamere. Mukulu wa Mala neeyanzizza aba Uganda ey'enkya mwebale nnyo, ab'Omunaala TV, abagobera Extreme TV, mwenna mwebale nnyo okumbeererawo ate n'essaala ze mumpa. Oli awo n'obuyambi bwonna bwe mwandyetaaze oba yandyetaaze okunnyamba nga bwe mubimanyi eby'eddwaliro. Oli mu ddwaliro wabeerawo obuyambi bwe weetaaga
mukulu wamala muganda wange oyo ensonga eyo asobola ogikwasaganya obulungi n'asobola okuba nga aba asobola okuntuusaako akatunda konna k'obeera ogambye onteereko oba onsindikire mu mbeera efaananako bw'etyo. So mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala baganda bange, mwongere okunsabira, twongere okusabiragana, mwongere neetaaga ssaala zammwe mu operation eno gye ŋŋendamu kati ate osobole okunnongoosa nzire bulungi engulu, naye nga neebaza Katonda nti ekyamazima akabenje nakasimattuka. Bwe ndaba embeera eyaliwo ndabira ddala nga nayita mu mannyo ga mpisi oba nayita mu mannyo ga mpologoma okubeera nti nkyaliwo. Kisa kya Katonda okuba nti nkyaliwo. Mbeeyanzizza nnyo, Mukama Katonda musaba abankuumire. Nkale ye muganda waffe Gerald Katumba, tumusabira assuuke byebyo yampeereza eddoboozi eryo gy'asinzira ali Buwarabu eyo yagenda kubeera nga anoonyeza ekigulira magala eddiba. Yatali mu ggwanga Uganda era ali mu Middle East awo. Yes, ali mu Middle East awo era yantegezza nti namba kosa okubeera nga omutuukirizo 782106176 era ebifaananyi ebyo yabimpeereza ate n'eddoboozi eryo alimpeereza amakya ga leero ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogwa Oktoba mwaka 2025. Eddoboozi eryo alimpeereza ku ssaawa 3:37 mbadde ku mpewo already, naye nga alimpeereza ku makya nga ssaawa 3:37 ennaku z'omwezi nga 2 omwezi ogw'Ekkumi 2025, naye nga twakitegeera lwali lwa kumeka, lwali lwa Friday. Yes, lwe twakitegeera okuyita mu mukyala we ne tumunoonyako okwongera okukakasa n'okonfaminga. twali tetusobola kugenda maaso ate okubeera nga bintu mubimanyi, oli ayinza okubeera nga oba yabbye essimu ya mukyala we, ebintu bwe bityo. Naye twagenda maaso n'enkonfaminga n'enjugira naye Katumba olw'okutaano era n'antegeeza nti ddala kituufu yali afunye obuzibu. So yeye ensonga eriwo era mbadde n'okubategeeza era eddoboozi limuwuliriza yalimpeereza amakya ga leero era n'ebifaananyi ebyo by'olaba ye yabimpeereza. Kale katumusabira assuuke bulungi ate era gw'alina kyonna ky'osobola okubeera nga omukwasizzaako ojja kweta ku 0782106176 erimanya ga Katumba Gerald, nooti 782 emu nooti 61 7 oba nooti oba 078 2 0 6 emu 7 erimanya ga Katumba Gerald kujja okubeera ng'oyita. Kale katumusabe muzzukulu wa katumusabire muzzukulu wa Mugema ate butereevu nnyo assuuke agende mu maaso okubeera nga ataddamu okukakkalabya emirimu n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Kale tugende mu maaso ate n'ensonga